Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero ziramu abaana abawala abakyala njagadde mbalage ku ddagala lino liyitibwa mubiri. Ono ayitibwa mubiri. Eddagala lino nno ddungi nnyo naddala ggwe omukyala ng'olina abalongo nga balina omubiri mutono. Mubiri ono agenda kukuyambako okwongera omubiri ku balongo bo bw'oba ogenda kusika balongo. Ng'abalongo bo balina omubiri mutono, beera ng'okozesa mubiri ono gw'oba osikisa, abeera ajja kukuyambako okwongera omubiri ku balongo abo. Bw'oba ogenda kukakozesa ku nsonga y'okusika wamu n'okwongera omubiri, kwata mubiri ono nga bw'omulaba, mukuŋŋaanye bulungi, omulaba mufune bw'otyo. Bw'omala obufuna nkusaba obwozeeko bulungi, bwozeeko oggyeko otuwukawuka kubaako obuwuka nga bw'olaba ako akeeru, bwozeeko bulungi. Bw'omala okubwoza buteeke mu kalagala oba buteeke mu kaveera, obuteeke waggulu ku mmere ng'emmere eri ku kyoto, buteeke waggulu buggye bubeere nga buggya bulungi. Bumala okuggya buggyeeyo, bw'omala okubuggyayo ng'olaba buyidde bulungi, beera ng'obunyiga oggyemu otuzzi otwo, ggyamu amazzi, mubiri ono alina amazzi mangi nnyo nnyo. Bw'obunyigaanyiga ggyamu otuzzi, mubiri alina amazzi ogalaba. Kati amazzi gano g'oba okwatamu gano ogalaba, amazzi gano g'oba okwatamu nga bw'osika abalongo bo, kwata ku tuzzi tuno bw'oti ng'eno bw'osika abalongo. Ekisooka bagenda kugendako bulungi nnyo, ekirala bagenda kufuna omubiri mubiri asobola okusika bulungi ng'otandika wasikako zaakona, beera ng'osikisa eddagala lino abalongo bagenda kugendako okusika abalongo abo. Eddagala lino lituyambako buyambi okusika, naye nga ggwe asika gw'alina okuba nga ky'okola okitegeera. Ekyo kikulu nnyo mukitegeere. Eddagala lino lye mulaba liyambako buyambi, eddagala lino likuyambako buyambi, naye ng'ekikulu kya byonna ggwe asika gw'agenda okuleetera abalongo abo okukona, okulemera ewamu oba okukulema okusika ne bakonera ddala. Noolwekyo bw'oba osika abalongo oteekeddwa okubeera nga ky'okola okitegeera. Kozesa mubiri ono ajja kukuyamba ku nsonga eyo ey'okusika abalongo wamu ate n'okwongera omubiri ku balongo bo. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okukunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako mubeere bulungi mweraba.